akwatiddwa era ne wava mu nnongo nakumupitiri banka mu kibuga eky'emayuge ono akola n'ekitongole kya Citi Group Africa oluvala okubwa omwana emyaka 13 Jeremiah Wanyosi mutano wa Peter Onyango ne Margaret Muya abatuzi b'ekinyalazo ni Mayuge Town Council Masasi olw'okumumanja sirinyize mitano yajyokubanga ki esente dede ekyeyo kyeyabaire abalekeire yamukubya amasasi ameka abiri gaabita mu magulu gombi era gaamineka Kulira kunyiza kuzibe musango polisi emayuge Abdul Nasa Mulimira agamba nti omusikalo n'ekikola kye yakoze ekyamu nga labudde n'abantu batasembereranga abantu abalina emmondo. Mpozi n'abantu baffe nabo bakubira omulanga naddala abaana abato butasemberera abantu abo naddala nga bali ku mirimu. Mulimira agamba nti omwana yakubira abasasi abiri ku kigere wabula nga atwalidde mu ddwaliro ly'eiganga gy'ali kufunira obujjanjabi. Yakubye akaana akalenzi ka myaka 13 yakakubye essasi mu mbeera eyabadde y'olusagusagu oba etali yavunaanyizibwa. Yakwatiddwa agenda kuvunaanibwa emisango gitali gimu. Omusirikale amuguddeko omusango ogw'okwesa obi emmundu ng'akutwalibwa mu kkooti avunaanibwe. Wanyosi nga yewane ogw'akubya amasasi agamba nti yabadde agenze okupanya omusirikale sinze bitaano. Peter Onyango nga kitawa gamba nti omwana abadde atudde enjeyo nga yali yaliwo omusirikale ono wabula n'asigala nga mubanja. Salamu Tesi nga muzira kisi yabyeko omwana okumutwala mu ddwaliro asibye gavumenti bayambe kubakozesa obubi emmondo. Ezira baali beegye ku wano okuba nti baba baigye kulambula ku mwana ono oba okola ki tulikudaaga eddagala tulikudaaga buli kintu kyonna kyonna nga bw'oliba nanti masikini azira waali kale ge tuli kusabira ab'obuyinza abantu abaana batuya batugemere ku kulwa ekitongole ekyo bayambe baidde bayambe omwana ono kubanga azira nikyali nakyo bayambe bamukolesi bamulwanirira obulamu bwe basobole okumuyamba. Wava muno misira kino ngali ku polisi agamba nti omwana ono yabadde ayagala kumujyako emmundu neyeetaasa. Tribe yaife natugema tudizani sabu za niseeka kitu kyamu okutibikola mutu tusatisa butuseriise uzana muka tambula ogye kati yenabayenga nendo katiisa kabenga kalumuka yenalinziza omuno gwemundu yekatumire bagana nesasi. Abantu abavumidde omusirikale ono okweyisa amaanyi agasukiridde ku mwana omuto. Ezo y'ensonga njekalakasa ako nga ndikwekalakasa yano nga nza muzibu omwana nza muzibu. Omwana oyo omusirikale singa ategeera obwongo bw'omwana oyo yandikuulinze ng'omuntu w'omu bantu omwana azze ataba. David Kibuuka yakusakidde Gulen ku Lwabukedde TV.